Alright. Nkwaniriza nate nga mudachi keno tulika filmu kafe akayitibwa Climax. Ebisale bisinga akadanyuma kasiza banji. Era we tuogerera Nina ali mu maziga. Samu ye picha. Na yate tewela bila anti Samu ensobiye musajja watu yali ajikiriza. Chetutamanyi mukujikiriza Nina yali amulwanirira bwerere oba nedda. Ebisale bisinga kisinga olumu omuntu kwe kubanga omanyi amazima ate n'osirika. Kubanga bino byonna tebyandituusewo singa Samu from the beginning yali avuddeyo n'ayogera amazima. Ekiruma Nina ky'ekyokuba nti yadde emabega ng'ate omuntu gwe yaddiramu emabega yeepiikya na maama we oba na stepmother we. Ky'ekimu ku bisinga okuluma Nina nti omuntu gw'abadde aguguna gw'abadde alina kaakakuku ate kati ssaawa eno ye mujja we. Naye ate Samu yatugamba byaliwo era byaggwa beepiikya ke beepiikyako ne biggwa naye maama ekintu tayagala kukita. Ate Samu okusinziira ku bikolwa n'ebigenda mu maaso Samu atulaga ekintu yakikoowa oba yakita. Akaddanyuma gye buva ne gye budda kassa olwo mukwano gwe amugamba nakugamba Maya amujjukiza naye nakugamba nti X talokoka kasita abeera ng'omutima asigaza gwe gumu n'omuntu y'omu tebalokoka. Wabula ate kino tekijjawo kuba nti waliyo abantu abakyukira ddala ekintu n'akivaako. Naye ekisinga okuluma kwe kubanga wamugamba ye n'atawuliriza n'asigala ng'akola ekintu ky'ekimu. Kino nno kigenda kulekawa Nina. Nina bwe twogerera ali depressed. Ani amutuusiza mu mbeera y'okubeera depressed simulala ye mukulu ffenna gwe tumanyi Samwiri eyeepiikya ne nnyoko we. Gw'olowooza ki ekisinga okuluma Nina? Kuba nti Samu yeevulunga maama we oba kuba nti kati maama we ate ye mujja we? Subscribe nga lenga commenting nga kajja.